Baali balwanagana. Ne muzeeyi okufa. Yabuuka n'akwata taata we obusajja n'abunyoola, taata we n'abalooga ne bamutaasa ne bamumuggyako. Bwe yamala yatandika ng'agenda abuuka agamba, "Nkumaze, nkumaze, nkumaze." Taata we tewayita na wiiki n'afa. Ne taata we yampita n'agamba ayagala nzije ne secretary wange akole ebiwandiiko ebigoba Nasali. Kati yatuyita tujje saawa 2 ez'okumakya. Zaali zakawera saawa 11 ez'ekiro nekuwulira nti muzeeyi afudde. Nnaku 3 omusajja n'omu nga ye alese embuzi okwetunda. Olwo lwennyini olwokusatu ne bagamba nti no bagisale agetondere kitaawe ye yafa. Balabye Bugerere enyirira, olwo batandika okufukira nka namwandu bamugobe, naye nga mu kugula ekibanja yaŋŋamba nkigulira mukazi oyo. Kitegeeza ennaku 14 zaggwako dda, oteekeddwa okukola ki? Okuva wano. Muzeeyi yakeera bukezi ko nali nange sina nga nkyebase. Amazima ga Katonda, nampita Nassali, yampita emimwa egyo esatu, nagamba, "Nassali, wembanga nfudde mulamu bw'ensi, kubanga gwe togenda kuddayo wa Kyaggwe, bali bafune ebyeri oli mama olifuna wa waniino." Omusajja akutwale gyakola ki, gyali wali ebukonjeru, oba si ekyo odde ewammwe. Bw'ojja ku buko n'ozaaliramu omuntu nga ozaalira omuzaali omuzaalamu abaana ku buko, naawe n'obeeyo n'obeera eyo n'oweyita nti oli musajja. Oyo naalongo mulamba. Mirundi ebiri. Mugambe omusajja oyo afunyire Nassali wabeera. Kuba tulaba mutemu, agende ewa nnyina gy'aba abeera kuno, ajja kutta omuntu omulala nga tetumanyi, kuba we yabuukira atuge kitaawe obusajja, ate ffe anaatulabamu naffe era ajja tutu. Leka ngende nga ndaga Mukama ajja kumbeererayo. Kunyirira naye.